Encha ya lero. Chairman wa Ero City liyebu na mwaya DJ Jacob Mutuza kede kola post ku Facebook ngegamba bweti. Nkaka siza Museveni agenda kufuga Uganda paka lwalifa. FDC yali badde mulwanyi sabali mukulwana gana. Nupo yali badde mulwanyi sa erikubirala nnyo. Obani yali tujira ko Museveni. Yekolera itongwa gigange musibye mtyo ba musuze mtyo kusinzira ku budde nensi mu mulimu kulabira katambika na alhamdulillah. Naffe gye tuli omukama Katonda abadde akyatukuumye mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi nnyongera okujjukiza. Togogo akunyambako okuntambulizaako obubaka butuuke ku buli munnayuganda nze ogwange. Gwakuna myomumpembe yoweri kakuta Museveni n'abo abamutembeeta. Tukyalina omulimu gw'amaanyi nnyo nga bannayuganda. Tukyalina ekkatala ly'amaanyi nnyo nga bannayuganda. Okusomesa abantu opposition kitegeeza ki. Kyannaku nnyo era kya buswavu nnyo nti statement eyo evudde mu mukulembeze. Evudde mu muntu alina position, evudde mu muntu ali civilized, evudde mu muntu gwe waalise high profile somehow. Ayali badde ategeera ensi n'ebyobufuzi n'abitegeeza abantu bakulembera oba n'abitegeeza abantu ba wansi. Anko Jacob Omutuuze DJ, statement ye ebadde tegwana kuva mu ggwe ng'omukulembeze. At least yali vudde muntu wa wansi nnyo, yali vudde muntu atatambuddeeko, yali vudde muntu atali educated, yali vudde muntu atali civilized, yali vudde muntu atalina position. Naye statement yeyo ebadde tenyuma kuva mu ggwe. DJ Jacob Omutuuze, opposition kyeki? Bw'ogamba nti mu Uganda temukyali opposition, opposition kyeki? Bantu bangi balowooza nti opposition is political parties eziri ku ludda oluvuganya government. Si bwe kiri. Njagala okutegeeza opposition by'ebizibu by'abantu. Ebizibu by'abantu nga byo bikyaliwo, wakyaliwo ekiwakanya government. Tewaliwo muntu ssekinnoomu awakanya government ya mwami Yoweri Kaguta Museveni. Dr. Kizza Besigye tawakanyangako ku government ya mwami Yoweri Kaguta Museveni. His Excellency Bobi Wine tavuganyangako ku government ya Yoweri Kaguta Museveni. Wabula ebizibu by'abantu byebivuganya government y'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni. Era ebizibu by'abantu byo byerondera representative waabyo. Nebimugamba tukulemberemu tugende ovuganye government ya Yoweri Kaguta Museveni. So si bantu ssekinnoomu abavuganya government ya Yoweri Kaguta Museveni. Ekigambo opposition kisukka ku bibiina by'ebyobufuzi ebiri ku opposition. Ekigambo opposition kisukka ku bantu abakulembera ebibiina by'ebyobufuzi. Ebizibu by'abantu nga byo weebiri byebivuganya government. Era bagamba nti His Excellency Bobi Wine ali ku ballot paper agenda kuvuganya Museveni mutabani wa center mu JW mule mirembe mu jjajja wa foyo. Si abazze okuvuganya Yoweri Kaguta Museveni. Wabula ebizibu by'abantu biba bimugambye tuyambiseko ku ddoboozi lyo tukwambale ogenda otwogerere oba ogenda otulwanirire. Era okukakasa nti tewali muntu ssekinnoomu avunaanyizibwa ku opposition, tewali kibiina kya byabufuzi nga kyo kye bayita opposition, y'ensonga lwaki oli ne bw'ava ku opposition nga y'abadde kirimaani ate weewunyeyo opposition esigalawo kubanga ebizibu by'abantu ate byo biba bisigaddewo. Twalinako omusajja mu Uganda kirimaanyi nnyo w'amaanyi baamuyitanga Alhaji Nassantege Sebaggala. Oye musajja eyaduumirako n'agamba nti ŋŋambye muwe Besigye akalulu. Ne tutandika n'okuyimba akayimba nti Haji agambye akalulu tukawe Besigye. Sebaggala mu mwaka gwa 2021 ng'ava mu ggwanga erya Amerika gye baali bamukwatidde endowooza omwaka gwali gwa 1998 oba 1999. Ye musajja mu byafaayo bya Uganda akyasinze okwanirizibwa enkumu liitu y'abantu ku kisaawe Entebbe. Sebaggala nsuubira atuuka Entebbe obudde bwa kumakya. Naye ewakaawo ekisaasi yatuukayo obudde bwa kiro olwa nnamungi w'omuntu eyali abembedde ku luguudo ng'amulinze. Twalirowoozezza nti Sebaggala yalina amaanyi mangi nnyo ku opposition. Naye ggwe weebuuze lwaki we yasala n'agenda ewa Museveni n'atandika okukola ne gavumenti y'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni ate yo opposition yasigalawo nga y'amaanyi n'okusinga bwe yaliwo. Opposition yasigala y'amaanyi n'okusinga nga Sebaggala akyagirimu. Kitegeeza ebifuula opposition y'amaanyi by'ebizibu by'abantu. Mu bizibu by'abantu
Mulimu okubanti tebasobola genda malwaliro ga government ne basanga yo ddagala. Mu bizibu by'abantu mulimu okubanti abasomedde mu UPE tebasobola ate kufuna mirimu government n'obuuza mu seven wagamba. Nti bonna basome, mu kigendererwa kya bonna basome kwe kufuna omukisa okwe kuwa omukisa abatasobola kuweerera baana baabwe. Government n'ebaweerera basobole okugasa Uganda eyenkya neto lisangayo permanent secretary nga wa UPE. Toli sangayo minister wa UPE. Toli sangayo RDC wa UPE. Toli sanga kifo kya buvunaanyizibwa kyonna naye nga kirimu akugamba nti nze ndi UPE product n'obuuza Yoweri Kaguta Museveni. Mubumbi wa nabachata ayagala kuwulira mu kibya kye yabumba. Muwesi wa nabachata ayagala kwebaka ku kitanda kye yaweesa. Muntu wa nabaki mubazi wa nabachata ayagala kutula mu ntebe ze yabajja. Ekyo nakyo kizibu ky'abantu kiri awo abaana okusoma ne babulwa emirimu. Mu bizibu by'abantu mulimu enguudo embi. Mu bizibu by'abantu mulimu enguzi ekutte ejjembe. Mu bizibu by'abantu mulimu okutulugunya ab'oludda oluvuganya. Mu bizibu by'abantu mulimu ettemu erifuuse ettemu mu Uganda. Mu bizibu by'abantu mulimu ekizibu ekikyasinze nga bwe bwavu kasiggu. Kakati ebintu ng'ebyo nga bikyali mu bannayuganda. Ebintu ng'ebyo nga bikyaliwo opposition erisigala y'amaanyi nnyo. Kubanga opposition tetambulya ku bantu sekinnoomu. Opposition tetambulya ku bibibina by'abyabufuzi. Opposition etambulira ku bizibu by'abantu. Era y'ensonga lwaki abantu sekinnoomu abazze balyanga mu struggle kuba opposition olukwe ne beegatta ku government. Babeti kamya baali b'amaanyi. Banita Mangi baali b'amaanyi. Basebaggala baali b'amaanyi. Babo ne bannandala mafabi ne poa babadde b'amaanyi. Naye bi ebizibu by'abantu nga bikyaliwo. Yo opposition erisigalawo. Golowooza twakagabo kasita yasaze n'ava ku ludda lw'abantu n'asalawo okugenda n'ekisinde ky'ettamiiro olowooza erwengu amini enowa gyakiikirira. Wavuddeyo ebizibu by'abantu. Ebizibu by'abantu byo byavuddeyo. Kitegeeza twakagabo representative ye ne bw'agenda n'atandika okukola ne government. Bi ebizibu by'abantu nga bikyaliyo mu constituency gy'ava. Automatically ye opposition yesigala ekyaliyo. Ntegeerekese bulungi munnange. So opposition tetegeeza kibiina kya byabufuzi kyonna. Opposition tetegeeza political leader wa opposition yenna. Wabula opposition etegeeza ebinyigiriza abantu. Kubanga ebinyigiriza abantu bye bikola opposition ene political party. Oba omukulembeze ebizibu by'abantu byambala byambala bambale. Nabaga agenda otukiikiire otulwanirire. Era bw'alemererwa ng'ebizibu by'abantu bitemba omulala. Dr. Kizza Besigye yazannya paati ye. Yazannya paati ye nzikiriza ate ng'akyazannya. Naye nga bw'omanyi nti ensi eno yatondebwa mu biro. Ebizibu by'abantu byagamba nti ebiro bya Dr. Kizza Besigye biweddeko si lwakuba tapafoominze bulungi. Naye anafuyizza katusindika ono agenda kimaliriza. His Excellency Bobi Wine yagenda kimaliriza mukulu kyayimani LC3 kijja kugwa naye nga opposition etegeeza bizibu by'abantu ekirala. Fena tulina obuvunaanyizibwa obwenkanankana ku nsi yaffe. Fena tulina obuvunaanyizibwa bwe bumu okutereeza ensi yaffe. Kubanga bye tulaba naawe by'olaba. Kakati ate ebikunyiga naffe bye bitunyiga y'ensonga lwaki gwe ovuddeyo okulaga obweraliikirivu nti Museveni ayinza okutufuga paka lwalifa. Tolaba waagenda kujuna statement ng'eyo ng'eva mu chairman apaana olw'oba okulembera ate oba bamalamu amaanyi. Kubanga ye gwe yali badde omumuli oba ettabaaza okubejjukiza nti tulina obuvunaanyizibwa bwe bumu. Eggwanga lino tulivunaanyizibwako kyenkanyi okulaba nga tulinunula. Nga totunulidde kibiina kya byabufuzi. Nga topiininze liida yenna. Naye gwe okozeewo kidijja Jacob omutuuze okunafuya ku gavumenti y'omumpembi Yoweri Kaguta Museveni. Nga gwe omukulembeze bbeeyi y'amafuta bwe yalinnya wayitako ku bantu be bunnamwaya beegugunge okulaba ng'ebbeeyi y'amafuta ekka. Abantu abasibidde bunnamwaya wayitako ku bantu beegugunge bannabyabufuzi bateebwe.
Echimba take buna mwaya. Waita kukubantu babuli jobe egu gunge. Echo chiveo. Ebisi mubyo nevi kwa mwanga. Nga bomu kule mbeze DJ Jacob Mutunze. Walioku nze kukubantu sechino munti bandange mjetu irwanirire. Leka kutika bufunanyi zibu abu bantu balala. Leka kutika bugugoma nyimwe mwatu fule ndogoyi. Abantu mwaba fule ndogoyi abamu. Ndiyo ye ino kweti kakasa siro ye na mwene muda mkamfati zoni. Nemulia baga ne mugenda nga kuzi radio nezi TV. Nga te mwogera ku music ne platform ze mufuna. Te musobola kuogera kubigenda maso mugwanga. Neba bachaza kuzi YouTube. Te musobola kuogera kubuli yako bukenu zobute mwobuti gumbu zobuavu kasigu wabuku dejembe. No kusibanga wabudu wabufganya. Na mwe mwogera ku music. Kakati njagala nyobuli muntu achige nti Uganda etandikira kugwe. N'obuvunaanyizibwa butandikira kugwe. Bwe tubeera mu lutabaalo kkiriza abalala balireyinge kugwe. So si gwe kulireyinga ku balala. Statement gy'okoze evudde mu kulembeze. Naye omukulembeze ye atasoose kwebuuza nti nze nkoseewo ki kukulaba nga Uganda ekyuka. Chichoba doi no kusoko kwebuza mkade wangi. Gwoko ze wochi. Gwoza nye pati chi. Kale nzikiriza FDC remeredua. Nukwe remeredua. Gwa wawori mu constituency yo. How did you perform? Okulaba nga Museveni omuna fuyizawa watono wawori. Singa nkera nenkuwa akakadeka mota andike business. Singa kakulema okukoze sokazi samu sente ndala. Nebo indi kuwa kawumbi yoga toja kusoro. Kulembeze, buta andikira kumutendera gusoka. Nti Obama bwe yali senator. Ya performinga bulunje chamu tusokuwe ila president. Echifomori yao, olishuo performinga bulunje chisoboro kuweleza kubwe mupi. Oba chisoboro kuweleza kubwe kulembeze chamanero sifai. Bubwa mutendera gusinga kao. Nawe kiza, nitoza nye pati yo. Leka kwata mainja, gakuba kubalala boka. Nawe, wetu nule munti nawe tosa nyipati yo kubanga uvuna nziwa fena mu Uganda. Tubwe nkanya kubanga tuangalia munsi ye mbye tulaba bie mulaba. Singa kuwa kuluani saute mtoi nza ganti nze ndi safe, nze ndi chairman, nga bakubye ne minister masasi, nga bakubye AIGP masasi, nga bakubye abakule mbeza benja ula masasi golo zeti oli safe. So, okupono chiri nti ebitu nyiga bitu nyigira wamu, ebitu somo za bitu somo oleza wamu. Nibye tusango mumurumu, tubusangira wamu, fena tufunanyizi weche nkanyi nyo. Okuruwani lirensi ya fe. Oboku bako pati jetuzanya, okusindi ikiriza yoweli kaguta Museveni. Gozanya pati chinga nebofuna microphone ku YouTube, oba ku radio kukorela, tosoba kuogera kuchiwamba bantu. Tosoba kuogera kuchibataka. Tosoba kuogera kubukenuzi. Tosoba kuogera kubulabai. Tosoba kuogera kunguzi. Tosoa kuogera kwa rude mubu yinza na inga atufugu obumbula. Teni golo uzenti ulichimu. Yebibina bibi ufuse yibi opposition. Yebibini ndo bikolo opposition yitaandikile kugwe na dalangu gamba anti uli opposition. Nza yekolira itongwa. Mujinta ambulizeke tukeku anko DJ Jacob Mutunze. Sibi ulo njimu ilaba.